Emirimu gisannyaladde mu kibuga Kampala Director Jennifer Musisi Makula bw'abadde alambula egimu ku mirimu egikoleddwa ekitongole kya KCCA. Bukyanga kwasibwa obuvunaanyizibwa buno era nga bulijjo ayise bannakampala babadde basanyufu nga bagamba nti bulijjo bamulaba ku TV. Mukyala Musawo awerekeddwako mbaka wa President mu Kampala Samuel Mpimbaza Shaka, bakansa n'abakungu ba KCCA abalanga poliisi bwe bawa obukuumi batandikidde ku luguudo oluva ku Lwenzo Records Nakasero olwamaliziddwa. Beeyongedde mu katale wandege era ng'abapata n'omulimu gw'okukazimba ne bamulambuza okulaba omulimu ogutuuse. Sentebe wa katale kano yeebazza aba KCCA okubazimbira akatale akatuukana n'omutindo. Omusuubuzi wa bulijjo mumativu nti emidala gye gijja kubaddira, yate wajja kubaawo n'omuntu n'omu alyaza amanyizibwa, tujja kuba nga tukolera wamu. Mukyala Museno oluvuddeyo n'agenda mu paaka ya mmotoka empya egenda mu maaso n'okuzimbibwa era ng'omulimu ogwakakolebwako ogumuwadde essuubi. Bw'atyo n'ategeeza nti we tunaatuukira mu mwezi ogw'omukaaga paaka ejja kuba ewedde. Deadline gye tuwawa contractor ya July mwaka guno sebula y'emyezi ng'ena okumaliriza, naye we tutuuse kati tulaba nti akumi ebiseera era tujja kusobola okulambula kufundiikiririza mu katale ka Usafi okumpi n'oluguudo lw'akafumbi mu Kasanga kano yakasizaawo abatembeeyi beyagoba ku nguudo mu nteekateeka ze ez'okugoola Kampala. Abantu bonna bekikwatako abaali abasuubuzi abasungula mu kumenya amateeka ate nga kati mwe mukwataganye ne KCCA ne mukwataganya ne Usafi neto okuba nti tuggulawo akatale kano, nze neebaza Katonda kubanga Katonda wabyamagero era Katonda asali ensonga era Katonda mwesigwa. Nze nzikiriza nnyo mu Katonda, naye bagamba nti aa nti gw'ogenda kufuga ekyenjawulo ofuuka omusuubuzi w'amaanyi osobola n'okutandika okugula tikati y'ennyonyi n'ogenda niweeretera emmaali eyiyo. Tujagenda maaso nga tukolera wamu okulaba nti Kampala yaffe ayongera okubeera ow'amaanyi nnyo. Tulina ssanyu jereere kubanga kyetwali tulinda tukifunye era bw'otunuulira abantu abali wano tutandise okukola emirimu gyaffe tweyagala nisende tutandise okufuna. Ibrahim Bwega yakusakidde gwe eno ku Abukedde TV.